Ennaku eziyiseeko emabega ab'oludda oluvuganya gavumenti specifically enjogera ku mukulembeze ow'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu bongedde okufuna omwagaanya ogugenda maaso okusekeeterera gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni mu nnaku zino eziyiseeko emabega. Gwawuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG oluvannyuma lw'ebyo ebibaddewo mu mwezi nga gumu ogw'emabega, gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni ekiguddeko naddala eri ag'amawanga agatera okuba nti nno gagibeezawo, agatera okuba nti nno gagivujjirira okugiyambako okuba nti nno esigala mu buyinza. Twalabye gye buvuddeko. Eggwanga erya Amerika lyavuddeyo ne limyusa eggwanga erya Uganda era ne liwa ensonga nnya: ebirwadde, obutali butebenkevu mu byobufuzi, obutujju awamu n'embeera erabika okuba nti nno wano mu ggwanga erya Uganda tegenda kuggwaawo ey'obumenyi bw'amateeka. Kaakati bino byonna nga bigenze mu maaso okutegeerekako, kyategeerekese nti Uganda n'olw'ensonga eyo yateekeddwa kugamu ku mawanga agakyasinze okubeera dangerous, era ekigenda okuba nti nno tekikosa gavumenti ya General Museveni yokka, wabula ebyenfuna by'eggwanga awamu ne mu ngeri endala nnyingi nnyo. Wabula ate era mu buufu bwe bumu tulabye alipoota eziwererako ddala mu nnaku ezisembyeyo emabega nga zigenda mu maaso okwogera ku biki ebibaddewo mu mwezi ogusembyeyo emabega: okukwatibwa kwa Erias Lukwago, okuggalibwawo kw'emikutu egya Nation Media Group, okukwatibwa kw'omukyala Miriam Matembe, okugobwa kwa Martha Karua munnamateeka eyali awolereza Dr. Kizza Besigye, okuwambibwa kwa Honorable Muwanga Kivumbi nga kw'otadde n'ensonga za Dr. Kizza Besigye kennyini kaakati ezikunukkiriza emyaka 2 nga zikyagenda mu maaso. Kino nno kiwadde omuwaatwa ab'oludda oluvuganya gavumenti okuba nga bongerera ddala okuteeka akazito ku gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni, era twabadde tuli awo ne tufunako amawulire agategeeza nti General Yoweri Kaguta Museveni gavumenti ye ne embassy wali eri mu ggwanga erya Amerika bagenze mu maaso ne badduka zambwa okugezaako okufuna abanaasobola okugezaako okusiiga akazigo ku kifaananyi kya gavumenti ye. Wabula bino byonna gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG balabika nga abamala ag'obulago olw'ensonga nti pulezidenti w'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo okukola bu comments obulabika okubeera obutonotono, wabula ng'ate bu comments buno eno bugenda mu maaso okukkaatiriza n'okuttaanya ensonga nti akyagiriko nnyo era agenda kuba tajja kigere ku muliro. Robert Kyagulanyi Ssentamu muzimu ku posts zakyasembyeyo okukola, ayongedde okuba nti alagira ddala nti omulimu newankubadde mu Amerika teyagendayo mu bulungi, wabula kye yasuubiza okuba nga akola agendera ddala mu maaso okuba ng'akikola. Nga tutunuulidde ku comments ez'enjawulo zavuddeyo okuba ng'akola, wano eno gye buvuddeko Sadan Magic omu ku minywanyi gye yavayo n'ategeeza nti democracy can never be bought and a revolution can never be silenced, nti enkola eya demokrasiya tesobola kugulwa kuggwaawo era n'enkyukakyuka tesobola kusirisibwa. Bino eno yabadde agenda mu maaso okubyogera ng'akomentinga ku Jeffrey Smith gwe tumanyi obulungi ennyo nti nno ono ye founder owa Vanguard Africa era co-creator era host owa podcast emu, ng'ono y'omu ku mikwano gya Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yafuna amangu ddala nga yakayingira ebyobufuzi mu mwaka gwa 2018. Jeffrey Smith omukulu ono Omumerika yavuddeyo n'ategeeza nti 100% at Vanguard Africa we aren't going anywhere. We have stood with His Excellency Bobi Wine since day one, while Kaguta Museveni keeps spending heavily on overpriced lobbyists and spin doctors. We will be here doing the people's work. We will always be outspent in dollars but never outworked. Omukulu ono yayongedde okulaga nti agenda kuba ayongera ddala okuyimirira ne Robert Kyagulanyi Ssentamu. Labayo Kyagulanyi kye yavuddeyo okuba nga addamu. Kyagulanyi yapositinze ng'agamba nti while they spend billions of taxpayers' money on lobbyists to clean up their mess, we counter them with just the truth and they can't even match up. Wuliriza, agamba nti nga gavumenti eno eri mu kwonoona ensimbi y'omusolo mu biliyoni ne biliyoni okusasula abo abagenda okuboogererayo ogezaako okuggyawo kakica gwe baakola, ye Kyagulanyi agamba nti bo kye bakola ky'ekyokubakubisa n'amazima ate tebasobola kwerwanako awo.
Nga tugenze ku bubaka obulala oluvannyuma lw'okutegerekako nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yabaddeko wali eri mu Washington DC n'asisinkana akakiiko aka US Senate Committee on Foreign Relations ke tumanyi akakulemberwamu Senator Jim Risch alina obuzibu ddala obw'amaanyi ne General Muhoozi Kainerugaba. Robert Kyagulanyi Ssentamu naye yavuddeyo n'ategeeza nti tuli eno tusekeeterera ki gavumenti kya Museveni ne batemu banne. Kaakati omulamwa guno eno ogw'okuba nti nno Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda mu maaso okulabisa gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni talinaguvaako yadde n'akamu n'akeddagala, era wano eno we tutuukira ku interview ye yagenze maaso okuba nga akola era ng'eno agita positinze mu kiro ekikeeseza olunaku olwaleero. Robert Kyagulanyi Ssentamu ku mukutu gwe ogwa X agenze maaso okututegeezaako nti yasobodde okuba nga ayogerako ku podcast ey'ab'omukutu ogumanyikiddwako nga The World. Bw'awuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG, omukutu guno ogwa The World, eno Daily International Newsroom Program and Podcast wali eri mu ggwanga erya Amerika, ekitegeeza nti guno nagwo omukutu gwa mawulire abantu ab'enjawulo bagenda maaso okuguwuliriza. Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenze maaso okukyazibwako era nga kuno eno yagenze maaso okwogerako ensonga eziwererako ddala zingenda okuba nga nkunnyonnyolako mu maaso awo nga tumaze n'okuba nga tuwuliriza akatambi akabiki Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo okuba nga ayogera. Wabula kyongedde okutegeerekeka n'okukkaatirizibwa nti mu kaseera kano embeera yonna yonna, attention yonna yonna eri ku ggwanga erya Uganda olw'ebyo ebibaddewo biriwo lwa muduumizi wa ggye ly'eggwanga erya Uganda era mutabani wa General Yoweri Kaguta Museveni ateekebwateekebwa okubeera omusika ow'obukulembeze bw'eggwanga lino erya Uganda nga kitaawe avuddeko. General Muhoozi Kainerugaba byavaayo okupositinga ddi lwavaayo okubipositinga butya bwavaayo okubipositinga byongera okukola ng'obujulizi era okulabisiza ddala obubi gavumenti ya kitaawe gyasobodde okubeeramu okumala emyaka 4, wabula ng'ate ye akwekereza era ng'agezaako okuteekawo akakookolo akaleetedde ng'abo ab'amawanga ag'abazungu okuba nti nno bamukkiririzaamu. Wabula bino byonna byonna nga Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yagenze mu maaso okukomentinga ng'ategeeza nti tebakyasobola ne bwe bagenda mu maaso okwonoona okusaasaanya ensimbi y'omusolo ku ba lobbyists olw'ensonga nti kaakati ensi yonna yonna amazima egamanyi. Oli ku mukutu gwa Point Media UG kwanirizaako era n'ekubuuzaako wonna w'osinzidde okuba ng'ogoberera, genda mu maaso obere ng'osubscribinga, teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga, tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Mu kiseera kye kimu nga tulina okuba nga tugenda mu katambi ka Robert Kyagulanyi Ssentamu, pulezidenti w'ekibiina. Njagala okujjukiza obuwanguzi Ibrahim gwe wenna alina ensonga oba ekizibu ekikutawaanya ogenda musanga ku nnamba eri noti 764 637 734 obeere nga olebwako bulungi nnyo nnyini ddala. Kakati nga tugendeddewo mu bubaka bwa Kyagulanyi, njagala otege okutu era okuwawule owulirize biki Robert Kyagulanyi Ssentamu byavaayo okwogera. We tumaliriza tugenda kuba tukamawo okwongera okubikuba mu ttooki n'okubikolamu amakulu. Naawe kennyini munnayuganda ali eyo buli kimu kyonna kyonna obeere nga okitegeera bulungi nnyo. Katuwulirize. Here's a story from The World. Last January in Uganda, soldiers broke into the home of the leading political opposition figure, Bobi Wine. That was after the country's aging authoritarian leader, Yoweri Museveni, was declared the winner of a disputed election. Bobi Wine managed to escape with the help of supporters. He joined me from Washington, D.C., and began by describing the moment he realized he had to get out. My home had been surrounded many times. When they raided me this time, I knew they wanted to hurt me, but I had maybe not fathomed it enough. But a week later, they raided again. Even when they knew that I was not in my house, they beat my wife and family members so bad, they stripped my wife naked and took pictures of her, which were later to be shared by the Chief of Defense Forces, who is also the son to the president. And he went ahead to put a bounty on my head, instructing that I should be delivered to him dead or alive so he could castrate me. That is the moment I knew that
that I had to run for my life. Yeah, that is very frightening. How big a move is it then for you to make this change? I mean, you stood firm in Uganda up until now, if I'm not mistaken, right? Yes, I stood firm and I'm still standing firm. But you can only be firm when you know that other Democrats, other people that stand for the same values are with you. I thought it was very important for me to seek the indulgence of the world, most importantly, the free world, like the United States of America, which is, for all purposes and intents, the wind beneath the wing of the dictatorship in Uganda. I thought it was important to come and make my case, not only to America, but to the world, so that by the time I go back, if I'm to die, I should not die in vain. If anything is to happen, at least the world should know. And how much do you worry about changing political winds in this country that would keep protecting you? Do you have voices in the U.S. Congress who know you're here and understand what's at stake for the future in Uganda? Our hope still stands with those people, however few they are in the United States administration, to raise our voices. We know that all through history, it is the voice of the few that have influenced change, while those that are oppressed are fighting on the ground. So while those our comrades in Uganda are still standing, holding fort, and trying to ensure that they don't give up, we largely rely on the influence of the United States, well knowing that the Ugandan government depends on the United States decisions. So your supporters in Uganda do have a lot to be concerned about, notably President Yoweri Museveni's son, General Muhoozi Kainerugaba. Tell us about your relationship with him. He's the chief of defense forces. Was he the one who ordered the soldiers into your home? General Museveni's son, who is the heir apparent to his father, has said it time and again that he does not believe in democracy. Just last week, he switched off the Uganda's last independent media, the Nation Media, and he also closed down Uganda's last independent newspaper, The Monitor. He tweeted that he does not believe in free speech. He has many times warned on torturing people, and he has done it, and is not shy to mention it. The most recent victim was abducted 5 days ago, and that is the deputy president of our political party in charge of the Buganda region, was abducted on orders of Muhoozi. As we speak now, his whereabouts are still unknown, and yet the abduction was carried out in full view, live on camera, and it was broadcast on the news. He was intercepted by the police and police traffic, and then gun-wielding men in plain clothes with a car that has no license plate came, shoved him into a car, and drove him away. He has never been seen again. Very many people have disappeared in similar circumstances. Many have been missing for up to 5 years. The same man, President Museveni's son, has killed many of our friends, and he came out just this year to take responsibility. He tweeted and said he has killed only, and underline only, he said he has killed only 24 of my party members, and he wanted the 25th dead body to be me. So he has always come out and made it clear that he's the one carrying out these atrocities. Unfortunately, the world's known democracies, including America, continue to obnob with him. Just recently, a few days ago, the acting ambassador of the United States was standing shoulder to shoulder with General Muhoozi after he abducted the former Lord Mayor of Kampala, who is also a senior lawyer. Yeah, and Bobby Wine, you said that General Kainerugaba, that's Museveni's son, he does not deny these allegations? No, he does not deny these allegations. As a matter of fact, he takes pride in them. If you follow his Twitter handle, he comes out and tweets he ordered the abduction of the former Kampala mayor. Bobby Wine, you're a relatively young politician who is connected with people in Uganda in a very grassroots way as a musician with thoughts about your country. People see you. They've seen you in concert. Let's contrast that with a different cohort of politicians and leaders who seem less connected to the public. We can name
Well, the son of Uganda's president, whom we were just talking about, or Nayib Bukele, El Salvador's authoritarian leader, who has a very savvy online presence. How do you see these young leaders in contrast to yourself? I owe my popularity to the music. My music has always been on social issues. It has always been activist and revolutionary music. The things that I'm talking about, I've been singing about. Maybe that is what connected me so much to the people. But also the young people that are facing a situation where there's tiredness of the population around usual politics. Do you worry that the youth of Uganda are disillusioned with the vision of democracy at this point? Yes, I worry, but I don't worry so much because I'm aware that for the last 7 or maybe 8 years, there's been a massive awakening of the young people of Uganda. Yes, they are really getting tired of elections because they have gone to the polls. They've elected their leaders, but their leaders have not been declared. We have had in the 2021 election and even in the most recent, many leaders were elected by the people and the declaration of results forms are there. But the regime has gone ahead to declare its own choices winners, even when they come out as in the 3rd or 4th position. This has made the young Ugandans doubt democracy. We are Democrats. We believe in democracy, but we also know that we alone cannot achieve democracy, that democracy is not a one-country effort. It's an international effort. We are a young country. The median age in Uganda is 16. Uganda is the second youngest country in the world, but it is ruled by people in their late 70s and 80s. It reminds us that we must focus on institutions that outlive human greed and human interest, that Africa's problem and the world's problem are the oli ku mukutu ogwa Point Media UG obwo bwe bubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yavuddeyo okubanga wali eri ku podcast mu ggwanga eri Amerika emanyikiddwako nga The World, nga podcast eno egenda maaso okwogera ku nsonga ez'enjawulo eziri mu ggwanga eri Amerika awamu ne mu nsi yonna. Si bya bufuzi byokka eby'Amerika wabula bategeeza nti they cover global news, culture, human stories from around the world. Kakati mu kaseera kano ebigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda, emikutu mingi nnyo tulaba nti nno gigenze maaso okufaayo okugezaako okubimanya, era nga Kyagulanyi ssaawa ntono nnyo wenkoledde akatambi kano yavuddeyo n'apostinga ng'agamba nti I join the world's at Mako Woman to discuss why leaders who cling to power at the expense of their people remain one of the world's greatest threats, and why Uganda's struggle for freedom deserves urgent global attention. Tuwulidde biki Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenze maaso okuba ng'ayogerako, era gwawuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG. Ensonga eriwo eri nti Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bw'ategeezezza mu posti ye nti nga gavumenti yo egezaako okusiiga akazigo ku kifaananyi kyayo ng'ekozesa ba lobbyists beemalirako ensimbi y'omwewomusolo, bo bavaayo n'amazima era bo babakuba n'ekyo ki ensi yonna kyerabako era kyemanyi. Ekyewuunyisa mu mbeera eno, embeera Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'agenze mu maaso okunnyonnyolako mu katambi ako okuviira ddala ku kutottola lwaki na butya bwe yasobola okuva mu ggwanga erya Uganda n'agenda mu Amerika mu buwaŋŋanguse ng'akalulu k'omwaka gwa 2026 kawedde. Byonna General Muhoozi Kainerugaba agenze mu maaso okwewaako obujulizi ku byo. Tugenda kuba tubiyitamu mpola ogere ng'osobola okwongera okubitegeera wamu n'okubinnyonnyoka, wabula nga tunakuba nga tutuukawo gwali ku mukutu katusooke tukolemu bwe tuti katono nnyo, ate we tukomawo ensonga tugenda kuba twongera okumawo okuzittaanya awamu n'okuzitegeera. Ngitwali tutyo naffe lwaki twesuula mu ddene okugenda ew'omusajja ayogerwako ow'omukozi w'ebyamagero ow'obuwanguzi Ibula. Musajja wa Katonda ono twatuukayo ne kituggwako olw'ebintu ebyewuunyisa byonna bye twasanga, ng'agamba nti gwe buli alina ensonga yonna ekutawaanya mu maka, oyagala kuzza mu kyalo, oyagala kuzza mwami emirimu gyesibye, ennyumba zemeredde ku misingi, n'atugamba naawe ayagala okugenda ebweru, naawe ayagala okukumyawo omwagalwawo.
akutwala ate n'akutwala ku luzzi lugambibwa oluliko ekikondo ky'osibako ebizibu byo okugeza emirimu gyesibye oyagenda bweru oyagala pasipooti bakubba oyagala kukomyawo bya bubbi akugamba nti musajja Katonda wamala okunaazaako ku luzzi olwo n'okomawo wamma ggwe buli kimu kiba taratibu gw'abadde anoonya emirimu ogifunirawo abadde anoonya omwagalwawo omufuna eyakubulako akomawo akomezaawo ebyakubbibwako ayagala okgenda ebweru alemedde ebweru ng'oyagala kukomawo musajja wa Katonda 0764 63 77 34. Okyali ku mukutu ogwa Point Media UG webale okuba ng'okyagoberera wonna wonna w'osinziirira. Kakati nga tugenze butereevu mu bigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ssentamu avuddeyo okutegeeza nti ekintu ekyamuviirako okurealizinga oba okutegeerera ddala nti takyali seefu wano mu ggwanga ya Uganda, kubanga jjukira nti nno mu kiro ky'olunaku ky'ennaku z'omwezi nga 16 amaka ge gaalumbibwa. Twali twakava mu kalulu ennaku z'omwezi nga 15 wabula mu kiro ky'ennaku z'omwezi nga 16 amaka ge abasajja bamukwata mundu bakomando aba gavumenti ne babeera nga baagasalako. Mu kusooka Robert Kyagulanyi Ssentamu yekka ye yasobola okudduka era n'atandika okuliira ku nsiko okumala akabanga akawererako ddala wano mu ggwanga erya Uganda, era yavaayo n'annyonnyola ng'ategeeza nti bannayuganda bennyini be bayambako okumukweka okuva eri abo abaali bamuwenja. Mukyala we Baby Itungo Kyagulanyi ye n'asigala mu maka wali eri emagere, wabula ate obulumbaganyi obwamukolebwako abasajja ba komando General Muhoozi Kainerugaba kennyini be yavaayo okeewaanisa okuba nti nno be yali asimbise ne babeera nga bamutuusaako obulabe ne bamwambula ne bamukuba n'ebifaananyi, era General Muhoozi Kainerugaba n'abaako ekimu ne kya postinga ng'alaga nti baali bamusazeeko. Oluvannyuma General Muhoozi Kainerugaba kennyini n'avaayo ku mukutu gwe ogwa X n'agenda maaso okutegeeza nti ali mu kuyigga Robert Kyagulanyi Ssentamu kabeere mulamu oba mufu. Kyagulanyi agamba nti wano eno bwe yayongera okutegeerera nti olutalo yali takyasobola kululwanirira wano mu ggwanga erya Uganda, kubanga ebintu bingi nnyo General Muhoozi Kainerugaba byavuddeyo okwogerako mu ngeri ng'ey'olusaago, wabula olw'ekifo kye n'ebitiibwa by'alina ng'omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda era nga First Son agenze maaso okubituukiriza. Kyagulanyi bw'atyo n'alyoka agenda mu buwaŋŋanguse. Kakati Kyagulanyi agamba nti okuva mu ggwanga lino erya Uganda kitegeeza nti nno yapoye oba yapondoose okuva ku mulamwa. Agamba akyali muggumivu, wabula ayagala abeere nga anoonya okukkirizibwa, ayagala abeere nga yekkiriza naye kennyini okukola ekintu eky'enjawulo, nga mu ekyo ategeeza nti nno okugenda mu mawanga nga Amerika, ensi yonna yonna ejja kuba esobola okutegeera bulabe ki obuli mu ggwanga erya Uganda. Era Kyagulanyi ategeeza nti ne waaba wakufa, kubanga jjukira nti nno yavaayo n'ategeeza nti mu buwaŋŋanguse eno mu Amerika agenda kubeerayo kiseera buseera. Era ne tulaba ne bakulembeze banne wali eri ku kibiina kya NUP ne bavaayo ne bategeeza nti ssaawa yonna Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja kuba akomawo. Omwogezi w'ekibiina era nga leader of opposition Right Honorable Joel Ssenyonyi yavaayo okukakasa bannayuganda, wabula Kyagulanyi agamba nti ayagala agenda okukomawo wano mu Uganda, oba attibwa oba akwatibwa n'asibwa oba ki kyonna, abeere nga amaze okutegeeza ensi yonna yonna kiki ekituufu ekiriwo mu Uganda, era kyekyo lwaki ali mu buwaŋŋanguse. Kyagulanyi agamba nti amaloboozi g'abatono ge tulabyeko mu byafaayo ebbanga lyonna nga galeetawo enkyukakyuka, ate ng'abo abali ku ground bwe bagenda mu maaso okuba nga nabo balwana. Statement eno giwulirize bulungi nnyo. Mu kaseera kano Robert Kyagulanyi Ssentamu yakulembeddemu bannayuganda bannankyukakyuka mu kuyisaamu eddoboozi mu kubunnya obubaka
ssenyiwamu katono okubunya obubaka era okutuusa information eri mu offices mu bisenge ebyenjawulo bannayuganda bonna gye batayinza kutuuka oba gye batasobola kutuuka. Kakati Robert Kyagulanyi Ssentamu eno yatuukayo era agamba nti eddoboozi lye ne bakulembeze banne abatono lye riri mu kukulemberamu olulwana luno, ate nga n'abo bennyini abali ku ground bwe bagenda mu maaso okuba nga balwana olutalo lwabwe. Kyagulanyi agamba nti ye akkiriza nti struggle eya democracy eri mu kwesigama ku mawanga oba influence nga ey'amawanga oba gavumenti oba ebitongole nga America, kubanga gavumenti eno eya General Yoweri Kaguta Museveni nayo yennyini teyimiriddeewo ku lwayo, teyeetengeredde nedda, wabula nayo eyimiriddewo olw'okuba gavumenti nga eza America zigisobozesa okubeerawo mu kuyitira mu kuvujjirirwa, mu kuyitira mu kuweebwa ebyokulwanisa, mu kuyitira mu kuweebwa obuyambi obw'enjawulo obugenze maaso okuba nga bubabeezaawo. Kyova olaba Kyagulanyi ategeeza nti kikulu nnyo okuba nti newankubadde ensonga zaaliko za ggwanga lya Uganda, wabula abo bonna bonna abatera okuyamba ku gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni nabo bennyini alina okubatuukirira, abeere ng'abategeeza muntu ki gwe bagenda mu maaso okukolagana naye. Pulezidenti Kyagulanyi agenze mu maaso okwogera ku muduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda era mutabani wa General Yoweri Kaguta Museveni mu kaseera kano alabwa okubeera omusika ali mu kulindirira obulindirizi okusikira entebe ey'obukulembeze nga agijja ku kitaawe. Bw'ampuliriza ku Point Media UGC nti kino bannayuganda at least abali ku ludda oluvuganya gavumenti bakikkiririzaamu, wabula za lipoota ez'enjawulo ze tugenze mu maaso okulaba. Kyagulanyi agamba nti General Muhoozi Kainerugaba avuddeyo okwewaako obujulizi ye kennyini, n'alaga nti no takkiririza mu nkola ya demokrasiya. Waliwo tweets ziri bbiri bwe ziti gwawuliriza ku Point Media UG zengenze maaso okuteeka ku mwanjo ennyo wano eno okusinziira ku ebyo ebibaddewo omwezi ogusembyeyo emabega, nga tweets zino ziraga nti General Muhoozi Kainerugaba ye waliwo by'atakkiririzaamu, era nga emu ku tweets ezo General Muhoozi yavayo n'agiposting ennaku z'omwezi nga 15 ng'agamba nti I absolutely and never have believed in the inviolability of a legal profession in Uganda that is dedicated to the destruction of the 1986 revolution. Waneno General Muhoozi yali yakamala okuwamba Erias Lukwago era ng'atuddeyo okututegeeza n'otutegeeza nti yakikoze. Yavayo n'ategeeza nti takkiririzangako era talikkiririza mu butakwatwako bwa bannamateeka mu Uganda, okusinziira ku yagamba nti baneno beewaayo kusaanyaawo revolution ya kitaawe ya 1986. Oluvannyuma ennaku z'omwezi nga 28 amaze okuggalawo emikutu egya Nation Media Group, General Muhoozi yavayo n'ategeeza ng'agamba nti in Uganda I do not believe in a free press. The press should be guided by cadres of the revolution. Ng'ategeeza nti ye mu Uganda takkiririza mu kiyitibwa ddembe lya bannamawulire, balina kutambulira ku ebyo bakadaazi abaazirwanako bye bagenda maaso okuba nti nno babategeeza. Kakati embeera eno yennyini Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'avaayo okwogerako ng'agamba nti General Muhoozi ye takkiririza mu nkola ya demokrasiya, era twakirabidde mu ky'okuba nti nno yaggyeeko emikutu egimu ku egyo egibadde giraga okwetengerera mu byamawulire g'eggwanga erya Uganda, n'avaayo n'atwitinga nti ye takkiririza mu free speech, era n'ava nagyo n'alabula nti ajja kuwamba abo abatawaanya gavumenti ya kitaawe ekintu kyagenze maaso okukola. Nga bwe nkutegeezezza bingi nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu byavuddeyo okwogerako mu katambi kano, General Muhoozi Kainerugaba ye kennyini avuddeyo okubyewaako obujulizi, era obujulizi obwo ne Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'ali mu kukozesa okutegeeza amawanga ag'ewabweru ag'abazungu kiki ddala ekigenda mu maaso wano mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kyagulanyi agamba nti abantu bangi nnyo bawambiddwa, era ne General Muhoozi Kainerugaba kennyini n'avaayo okukyewaaniramu. Abantu bangi nnyo battiddwa mu Uganda, era General Muhoozi Kainerugaba nakyo n'avaayo okukyewaaniramu.
era n'omwaka guno gwennyini oluvannyuma lw'akalulu General Muhoozi yagenda mu maaso okukonfensinga nti aba NUP baali baakattako only 22 ng'ayagala Kyagulanyi abeere wa 23. Buno bonna bujulizi General Muhoozi bwe yeewaako. Wabula Kyagulanyi agamba nti ekisinga okumubobbya omutwe ky'ekyokuba nti nno amawanga nga Amerika awamu n'ebitongole ebirala bikyagenda mu maaso n'okukolagana ne General Muhoozi Kainerugaba, era agamba nti ekyokulabirako ky'ekyokuba nti nno gye buvuddeko ambasada wa Amerika ow'akaseera yagenze mu maaso okusisinkana General Muhoozi kyokka nga yabadde yakawamba Erias Lukwago. Bw'ogendako ku mukutu ogwa General Muhoozi Kainerugaba gwawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG ojja kusangayo ebifaananyi ebiwererako ddala ng'omukulu ono agenda mu maaso okusisinkana abakungu okuva mu mawanga ag'enjawulo nga Amerika, bannamagye awamu ne mu bitundu ebirala. Robert Kyagulanyi Ssentamu ategeeza nti kaakati kino eno kye kimubobbya omutwe okuba nti nno newankubadde General Muhoozi avuddeyo okwewaako obujulizi, wabula amawanga nga Amerika gakyakolagana naye ekintu ekitali kirungi eri enkola eya demokrasiya. Era Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti okwawukanako ne kitaawe ye General Muhoozi Kainerugaba teyeegaana wabula yeenyumiriza mu bikolobero by'agenda mu maaso okukola. Kyagulanyi agamba nti yafuuka munnabyabufuzi oluvannyuma okuba nga yali amaze n'okufuna ettutumu okuyitira mu nnyimba ze yayimba ezaali zoogera ku mbeera eri mu Uganda, ebizibu abavubuka bye baayitamu, era okkakkana ng'asobodde okukolawo enkolagana eyo nabo. Era Kyagulanyi agamba nti ye mugumu mu ngeri emu oba endala okusinziira nti nno emyaka 78 egisembyeyo emabega wasobodde okubeerawo okukunga n'okuzuukusa bannayuganda abavubuka abaali baava ku nsonga ez'ebyobufuzi mu ggwanga lyabwe nga mu kaseera kano kaakati bategeera bulungi nnyo lulwana ki lwe balimu, kiki kye baagala, bakulembeze ki bye baagala. Lwakuba nti abavubuka abo be bamu olw'embeera ey'obwannakyemalira eriwo mu Uganda batandise okukoowa ebintu ng'obululu kubanga ebbanga lyonna balonze abakulembeze be baagala naye yo gavumenti n'ekyusakyusa n'erangirira bani beeyagala okubeera mu bifo ebyo eby'enjawulo. Ekintu ekireetedde bannayuganda okutandika okuggwamu essuubi we kituuka ku kulwanirira demokrasiya. Wabula Kyagulanyi agamba nti demokrasiya is not a one country effort. Enkola eya demokrasiya okugirwanirira si lulwana oba si kugezaako kwa ggwanga limu lyokka, kubanga era n'abo abagenze mu maaso okubeezaawo gavumenti eno tebali kibinja kimu oba tebali muntu omu. Ekitegeeza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti Uganda ejja kwetaaga obuyambi bwonna bwonna bwe bunaaba buvudde okuba nti nno enkyukakyuka esobola okujja mu byobufuzi by'eggwanga lino. Gwawuliriza ku Point Media UG nga bwe ntandise akatambi kano nga nkutegeeza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ab'oludda oluvuganya gavumenti okusinziira ku ebyo ebigenze mu maaso okubeerawo baafunye omwagaanya, wabula ndowooza nti n'okukozesa ekigambo ekyo mba nkozesezza kigambo kikyamu kubanga obumenyi bw'amateeka okumala ebbanga kaakati bugenze mu maaso okubeerawo ate nga abo abali mu gavumenti bagenda mu maaso n'okwewaako obujulizi. N'olw'ensonga eyo ku mulundi guno Robert Kyagulanyi Ssentamu awamu n'aba position kye baakoze kwe kukapitalizinga ku pressure eyavudde mu ggwanga ng'eri Amerika, ekimyufu kye baatadde ku ggwanga erya Uganda gavumenti ya General Museveni n'ebeera nga kaakati eri mu kusattira ng'enoonya buyambi, enoonya kampuni ezinaagisiiga ekizigo mu maaso g'abazungu. Kyagulanyi ne banne aba opposition ne babeera nga bagenda mu maaso okukozesa omwagaanya ogwo nabo okwongerako akazito. Sigenda kusukawo wano, weebale nnyo weebale ddala okuba ng'okyatambulira naffe ku mukutu ogwa Point Media UG. Kambeere nga nkwagaliza olunaku olulungi era weeraba.